oba okwogera ne Museveni kukola singa kwali kukola singa Bwaanika ye president kubanga bwe yali ayagala era ataludde nga ayogera naye kyogamba nti Bwaanika ayogera ne Museveni ne Kyagulanyi oba besije abaagaana ani asinga munnabyabufuzi ki gwe wali egombye okubeera era munnabyabufuzi ki akuwa essuubi kye nkugambye nti kati bo bannaffe bafuuse balogo babula kuzimba masabo bakere ku makya baloge kubanga buli kintu kyonna kyonna ekigwa ku nnuupu bakiserebuletinga n'ebigambo eby'amagezi babivuddeko nkugambye nti mu debate ey'amagezi omusajja omugezi nga Bwaanika nti oli mu gavumenti ekwata abantu ne batulugunya ne bakkirizisa emisango gye bataakola n'otandika ku sekanti tetwabagamba mwe mwagaana ogenda okwogera naye kyenvudde gamba nti mu debate ez'amagezi tebakyalina byakwogera kati bo olulaba ekintu bagenda ku kalakita kati olabye awo agenze ku kalakita agenda ku kalakita assassination nti katugende tusaanyeewo Kyagulanyi omuntu era yajaganyiza nnyo debate eri very clear nti contrary to the constitution government ekutte abawagizi ba opposition ne batwala mu court martial first of all ne ba framing mu court martial framing ne batekako emisango egitali mituufu two ne batwala mu court martial siri neremo okubawuzisa no trial four nebateekako nebakowasinga muku into guilty plea first guilty plea olidde first guilty plea four ne nebaholdinga nga emaze nobakozesa ekyo kati five okusinziira ku Bwaanika eyagala bakozesa to frame the opposition leaders frame opposition leaders ekigendererwa nti eteeka kuba n'emisango n'olwekyo esibe bano obette bano obetulugunye bano kati Bwaanika wa celebrating ki ye nga agamba nti yali experienced yali badde ku ludda luvumirira kino oba lukitendereza nga bwakoze kati tetwabagamba nti oyo bwatyo tetwabagamba nti oyo bwatyo mwagaana okuteesa n'omukulu kati Bwaanika alinga agamba kati tetwabagamba nti essajja erikutakaana lituweemu enkoko lituweemu omutwalo likatwalire eddala likafulire eddala kakazi kaalyo tukugamba nti omusajja ku kyalo yakutta omwana wa myezi esatu ngogamba fa abakulu b'oku kyalo kuno muteese ne musajja muno akuwe kyakuwa omusajja yakutta omwana kuno ku kyalo ye mugagga omusajja oyo yakutta omwana kuno ku kyalo ajja kuwa ne fizi z'abaana omusajja oyo yakutta abaana alina n'obuyinza obujja n'akukuba kati gulaki tokkiriza n'akuwaamu enkoko n'akuwaamu embuzi n'akuwaamu ente sibyo ebyo byayogera n'omwana n'omumuweera ddala astagafurulayi waliwo abantu abamu nga bakolimire kati ne boogerera ku lwediyo ya Kabaka tovulaba mukama yatuyamba okutuwa social media eno twalizeewa